Wetutuukidde Kamwokya ku kitebe kya NUP kabadde kajagalalo nga poliisi erwanagana n'abawagizi ba Bobi Wine ababadde bamulindiridde n'akabaga oluvannyuma olw'okusunsulwa. Robert Kyagulanyi abadde alina okugenda e Kamwokya oluvannyuma lw'okusunsulwa olwayolekera olugendo lwe mu kalulu akajja eri abawagizi be, wabula ng'enteekateeka zaabwe zigudde butaka oluvannyuma lwa Bobi Wine okukwatibwa n'addizibwa mu maka ge ag'e Magere. Ndowooza bannayuganda balabye ekigenda mu maaso. Eggulo NRM yamaze okunominatinga buli omu ne bagenda we bategese, kati ffe twategese. Pulezidenti waffe takkiriziddwa kukomawo wano. Tusaba bannaffe bonna abeesimbyewo mu mutima omulungi badde emabega waffe, tetuddamu kwekola busolo nga bye tulabye olwaleero. Salemu ya Kyagulanyi ate tulaba baleeta n'abantu abalala, so n'olwekyo tetugenda kudda mabega. Ekyo balimba ne banaakuba tiyakasa. Naye ffe olwaleero pulezidenti waffe olumaze nomination bamukutte, bamututte nga mubbi wa nkoko ne bamutwala paka Magere, era wakyaliyo ensiitaano. Naye byonna byonna bwe biri tukyalinze era tumanye agenda kujja abeere ng'ayogerako naffe. Kino kijja abawagizi ba Bobi Wine mu mbeera olwo ne bakola effujjo nga babanja omukulembeze waabwe, wabula poliisi ebakubyemu omukka ogubalagala okutaakiriza embeera eno era nga n'amasasi ganyoose mu bbanga. Ebyenjawulo era nga bagamba tetusoboka, bo bamanyi teryakoona ku poliisi, teryakoona ku magye. Naye olunaku olwaleero lwe lukomekereza okusunsulamu abo abeegwanyiza ekifo ky'obukulembeze bw'eggwanga, era nga kati abo abaawandiisibwa be balina kati okuvuganya mu kalulu akajja. Ramla Katumba, Saika Yasini Sekalaala be bakukuŋŋaanyiriza emboozi eno ku lwa STV Select ey'enjawulo.